you can engage in informal interactions. Ulimi olu China bwerujja nga bannaffe bwe baagala tulutumbule era tulutandika okulusomesa era nalwo olulimi lwa nkizo kubanga kati we twogerera olu China lwe lulimi olusinga okwogerwa mu nsi yonna kubanga Abachina bokka bali obuwumbi kamu n'ekitundu kati tewali lulimi olulina bantu bwe batyo balwogera oluzungu newankubadde balwagazibwa nnyo naye mu bungi tebwenkana Luchina n'olwekyo Oluchina lwe lulimi lwa leero n'enkya kubakati ebyobusuubuzi byonna n'ebyenteekateeka eggwanga lya China likulaakulanye nnyo lirina obusobozi bwa njawulo era lirina enkizo mu nsonga nyingi nnyo n'olwekyo nga yunivasite etunuulira kugenda maaso mu ngeri enkusike toyinza kwesulubwa bba lulimi olwo kulugatta ku nnimi endala ze tulina ng'oluzungu olufalansa oluportugo olwo tube nga tufulumya abaana abasobola okuvuganya mu nsi yonna omwana nga bw'agenda mu Amerika oluzungu alwogera mu Europe ate nga ne bw'agenda eno mu China olulimi luno oluzito olulina enkizo nga